Omutendera ogusoka ogwa program wa kule Ennume ebirawo buli wa kusatu n'olwokuna wano ku mayengo ga Delta TV Tukole gukomekerezeddwa olwaleero n'abavunkanyi okuli Kijoma Eric okuva e Kajjansi mu Busiro na buli ya Rosemary ng'omuyizi ku Buwaga Secondary School mu Kyaddondo ku Sakasozi Moses nga naye mutuuze mu Buwaga era nga bano bwe bamu ku baayitawo mu kijooto kya Delta TV ekyali Buwaga mu Kyaddondo Sabiti ya wede. Mumaso gaba la muzi, okuli salo ngurusiba jime, guno isaba la muzi wa programu eno, banobanu kudebibuze vye nja ulu, omuli evi afayo, evi obu wangua, enono nebidala. Ndi wando kabu, uwa ugando, umuveli, umumani, yari hapa mchika haji, chejibuzo cho. Chari champuma. Bano babadde bayerekeddwako abawagizi baabwe okuli omubuulizi Thomas Buyondo okuva Buwaga n'abalala programu eno evujjirirwa bannamikago ab'enjawulo ng'abayo TV be bambaziza abavunkanya b'olwaleero Prestige, Three Way Graphics and Printing, Salongo Chidembeka, Focus Construction Company, Sesa Juice n'abalala abayiseewo mu mpaka zino baliko bye boogeddeko naffe songa navuddekawera kudda namaanyi omwaka ogujja. Nze nno nze Kasozi Moses nsanyuse maaso ebisige bisamba ndege okusobola okulanga nange mu bbanguliro lya Awakula Ennume ku Delta TV yaffe Tukole okulaba nga mpiseewo ku mutendera guno ogusooka kati tungeza kutendeka ku binobubonero 40 abawagizi wange wano ntandise kutemaako naye kati ngenda kukabalira ddala mu kuvuganya era ne mpita onobonera na era ne mpitamu nengenda ku mutendera ogwokubiri mpulira ndi musanyufu era n'abawagizi bange bonna saze na maanyi naye kati mpulira nina amaanyi era nja kumalako nga siti nno oba oli awo nno simanyi Luganda mmanyi naye kyo ebibuzo bya leero bambuuzizza ebadde nga bigumu oba oli awo nokuba nno okusoose oba muzine mpaka singwaki nkoze bwe naye nga nsuubira okudda omujjo oguddako era nga nja kudda nga neetese bulungi leero Awakula Ennume ensibi enkalu naye ng'omundi oguddako mbakakasa nja kukomawo nja kudda nga ndi muvumu nja kuwonga ekyapa kitaka kubanga ndakimbadde nnonyi n'ekiganyire lya leero ligenze bulungi nnyo era nga lisobodde okuyisaamu abavunkanyi babiri omusaayi muto omwana muwala ne musajja mukulu so n'olw'ensonga eyo kati avuddeko muganda wange oyo ow'embogo simusaba taggwamu maanyi asigale nga yeekuumira ku Delta TV neebaza nnyo abateeseesi b'Awakula Ennume olw'omukisa gwe tufunye okujja nga bannabuwaga ate nga nkulembedde Buwaga Secondary School nsanyuse nnyo nti newankwadde Kasozi si muyizi ate muntu wa mu kitundu kyange bwanga abavunkanyi babiri bayiseeko awo nange kakasa nti ku kyapa kwetuli era tunaagenda okufundikira nga lwaki mu baana abasoose ababiri bonna be Buwaga Sabalamuzi wa programu eno Salongo Lusiba Jime atusomedde ebivudde mu bbanguliro ly'olwaleero era ne yeebaza abavujjirizi kale omulabi wa Delta TV Awakula Ennume tukwebaza webale nnyo webalire ddala olwaleero abavunkanyi baffe batambudde bulungi Kijoma Eric avuddemu afunye obubonero 15 naye ekyo tekitegeeza nti yenkomerero ajja kudda omwaka ogujja ate n'omukisa gukyaliwo kakati nabulya Mary afunye obugoba 4 obubonera 4 ate ne Kasozi obubonera 4 abo netubasumusa netubatwala ku luvukano lw'okubiri twagala kakati twebaza nnyo ba sponsor baffe mwena Sesa Juice Modern Juice twagala okwebaza nnyo abaddembe distributors mwebale nnyo mwebalire ddala kubanga mutukoze bulungi nnyo ate n'abavujiriza abalala mwena ba three ways ba three ways graphics abantu kubira ebipande byona mwebale nnyo mwebale ddala Lubega Sadati Delta TV amasukuru.